oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishidi hey tuba tutuse mu program ya fe byansi kuguna omulundi tetuli mu kuyiriba wabula tuze okukyusa obulamu bw'abantu abamu ababali mbizibu ebyenjawulo n'olunaku olwaleero nina jenzize keno saidi zeno erubaga jensi sinkanyi omukyala agenda okubanga abeeyanjulira obuzibu bw'alina nze mbulabye era nnyinyonnyodde muko naye ngenda kuba mubuuza naawe ali eyo osobole okubanga owulira obuzibu bwe bw'oba osobola tukwasize wamu tusobole omuyamba avuunuke ekizibu kyalimu mwe mwenna mwenna ng'oli eyo ng'olaba kikukutteko tujja kuba tweyanziza nnyo obuyambi bwo obunaayita ku nnamba ezo eziri wansi ziri mmannya ga Segawa Murshid tujja bba tubutuusiza ddala mwebale nnyo mwebalire ddala mpoziko nga wenna bagambye nti twataddewo offer abaana bonna nga ova ku kyeyo nga mbutuufu tulina ntambula egenda kutuusa gy'olaga oba district ki oba district ki ne weebera kabongo tujja tuukayo gwe tukubireko offer eno ya kiseera buseera tujja bba tukutuukako tukomyewo singa ne famire yo oba omwagalwawo musajja kale nateera kamba sisinkanye omuntu waffe ali mu buzibu olunaku olwaleero maama wangisire osiibye otya eyo sisiri bulungi kuba sijja bantu nsiibe bulungi okay amannya gaffe amannya nze nakiyaga masitula nakiyaga masitula nakiyaga masitula nkusanze wano obeerawo naani mbeerawo nzekka toyina muntu yenna yenna kuumako sirina wane gwe nalinina yanzirukako omwami gwe nalinina omwami wange yanzirukako n'agenda n'abaana omuntu wakulaba ayinza okwebuuza oli myaka ng'emeka myaka 26 mu mbeera gy'olimu olinayo ku kubaana ninayo abaana babiri ate abazadde bakyaliyo abazadde omukyala waali naye omwami yafa omwami yafa taata wo yafa nga kitalo babeerawa oba maama kati abeerawa mmanga ali mutiyana yabazaala abaana bameka tuzaala abaana basatu nze mukulu gwe first born okay abala bakyali bato bali mu mikono gye okay oyogedde ku kyokuba nti omuntu gwali olina yakuddukako muntu ki oyo ye mwami wange jadduka jadduka n'agenda nabo mwali muzadde naye abaana bameka abaana babiri ssebo taata w'abaana oyo yakusangawa okufuna sanga eyo tawuni nali ntambuza mmere wali otambuza mmere mu restaurant okay gyetwesanga tujja paka etufuna twanandeeta kubeera namusanga mu nsigo wetuweyaliire ntuvaawo bwe tutyo yali yakola mulimu ki ebiseera ebyo ye yali atula ali mu ngatto ngatto kutembeyo ezabaana ng'ateeka wansi bwaki era mu tawuni okay kati okuva ku olwo mwali mwakamana naye ebbanga ki twamana naye emyaka ozi etaano etaano bw'oyogera ku myaka 26 gy'olina kati emyaka etaano kitegeeza yakufuna okyali mwana muto wali myaka ng'emeka kijukira bulungi okay naye nga wali mu 10 okay abaana n'omuzaalamu bawala omwana n'omulenzi nja kusaba oyongezeko ku ddoboozi lyo okay kati wano we tuzze we mwali mubeera naye iye tubadde era weyandika we mwasooka okubeera naye we twasooka mwasooka kubeerawa saidi ze bwayise bwayise okay batandika obba eribyayiribya embeera nemukolaki nemukyankalanako nandeeta nafuna eno nandeeta eno
Okay. Mm. Kati wano we mwali n'abaana bammwe ababiri. Mm. Bonna wabazaalira waneeno. Mm. Mm. Wajja nabo. Wajja nabo. Mm. Abaana babiri. Mm. Okay. Bwe twogerera omukyalo ono yayina omwami n'amuddukako. Tetunnamanya lwaki yadduka, tugenda bbanga byonna byonna tubimanya. Kati awo tutegeddewo omwami yakuleeta waneeno. Mm. Nemubirawo n'abaana babiri. Mm. Mu kiseera kino eno wegattagattamu, omwana w'omukulu alina emyaka emeka? Omwana. Kuba bali babiri. Naba oli emanyi tali nnyo wa kuba ono temanyi wali myaka ng'esatu nawo esatu. Kuba oli ali mu mukaaga. Okay. Kati kaakati njagala okumanya bitandika bitya omwami okwekyanga alyoke ayagala okugenda? Bitandika bulwadde. Namugamba nga ndi mulwadde ye ng'ayomba. Sente ez'eddagala ezimugwako yaga sente zimuweddeko nang'akakwata abaana yaku. Bwali bulwadde ki obwo obwali bumuyombesa? Kati nno olwo ng'amaaso gakola ki? Gannuma gazimbye bwe gati. Okay. Neŋŋenda. Waliwo kyakola ebiseera ebyo kubanga abivaamu? Nabivaamu. Nga ye yalabirira ewaka ng'akyali mu ngatto. Ne gannuma, ne gazimba, ne ngende emulako eddagala eryo nga yeekaanya okukola ki? Okuliggula. Nga ntete nga zampadde, ne njiyayiya bwe ntyo ng'era bw'omanyi ne ngula ki? Eddagala naye bwe yalaba nga bigaanye. Nakwata abaana n'agenda, yagenda ng'agenze okugula ki? Obbagulire teyadda kuba buli omu yamutwalira mu lugoye lwakola ki? Oyogedde ku bulwadde bw'amaaso bwe bwokka obwali bukuluma? Bwe bwali bwokka nga bino tebinnaba. Ebbiriwa, bino eno? Okay. Amaaso ge gasooka okuzimba n'owulira nga gakuluma nnyo nnyo. So kugireko bw'oti ku mikono gyo. Ate emikono nagyo obwo bulwadde bwe bumu? Kati amaaso ge gasooka okuluma? Then olususu? Ne luddako. Neemanga n'okulaba erimu siraba ne bagenda ne balirongoosa. Naye ne bangamba gula glasses ezikati nga omusana mbasobola alaba bulungi. Musana nga gwaka. Kati mu kiseera kino eno omwami yagenda wayiseewo bbanga ki? Kati mwaka mulamba. Mwaka mulamba okuva we yagenda. Okuva we yagenda. Mwaka mulamba ng'obeera wano? Bw'omu. Wasigala omuwuliza? Essimu yagijjako. Yagijjako ku lulwo? Yagijjako. Yo gye yagenda omanyiiyo? Simanyiiyo. Ewaabwe y'omanyiiyo? Nayo simanyiiyo. Naye ng'owulirayo ekyalo gye nti oba yali ava eno oba eno? Yankweka. Nagezangako mmubuuza naye nga tayagala kukola ki? Kugamba. Kungamba. Kitegeeza kati tomanyi baana bwe gye bali? Simanyi gye bali. Ne baganda be tolina kuno mugomba? Wadde. Abaana yabatwala? Bwe yabatwala bali mu mbeera nnungi? Bali balamu. Kati obulwadde bunene obuba olususu obadde oyogera ku b'amaaso bwo bajja butya? Buno bwajja nga bunkuba ng'ebituututtu. Bwe binkuba byonna bujja nebisooka ne bunsiibwa ne bujja ng'ebituututtu yinjira nga mbitakula bwe biti weriwo emitakula ne bweya nga biyubuka osu ne bweya nga lukubeera bwe biti waneeno yinjira nga mbitakula ne bweya nga luyubuka. Okay. Kati then ne bidda ku magulu? Gonna omubiri we guli. Wenna wenna omubiri? We guli. Mugongo? Mugongo. Mukifuba? Ne mutwe? N'omutwe. Enviiri nga nkadde zimazeyo bbanga ki? Si nkadde. Lwakuba nti mbeera nkola ki? Nzitakula bwe nsiiwa. Kati bo abasawo mu ddwaliro bagamba nti bulwadde ki obwo obukuluma? Abasawo ng'era bw'omanyi. Awandiika buwandiisi n'agamba nti eddagala bwe tiri erijja okukola ki? Okuyamba. Kati ly'eddagala baali kuwandiikira emulago? Bandimpandiikira ne nfunako kko naye lyaggwawo lyanzigo kati ndudde nga simira. Omaze ebbanga ki nga tomira eddagala eryo? Kutte emyezi egiwera. Okuva omwami we yagenda wano waakamalawo omwaka gumu siwe kiri era yakuleka nga tokola? Nga sikola. Kati mweyo embeera osobodde kubeerawo otya ng'obadde tokola? Mbadde ngawo naye ku lw'obuyambi bw'abantu. Okuzaolina n'afumba akamere n'akuleetera asobodde. Ekiro we kabula ne weebakirawo. Nga kabuze? Kyokka oli mweyo embeera. Ntunuulira emikono gyo oyogedde ku ky'obuyambi bw'emmere.
karate ebintu ngengo yosobola okoze sisobola karibio kulutia ila sisobola nga ulabi nti bazira chisa haba mmanye nti mama gonti hii waita unakusewa yoro goye ingali muna kunyira naluleta bwebito embeera o no kunaba kwentyo na onofu na mzee sana kuna eh rusi nyizo mpo ni nitire kanje uvuta unya nite kanganya ni ndanga ne isa ko tuzi okay no kwambara no geza ko kweyi abambe ni ngeza ko kweyi ya ninwa no kulanga si unya si bela mu rwero okay kati eddagala eryo bali balitunda sente meka mtwala 5 nga ulifu dimara ubanga chiri lya 5 mwezi gumu guka. Nenga waliwe subi nti obulwadde busobola okuwona. Kuba wembandi mize kuna huko njawulo. Kuba bino byonna bikola ki? Bikola bita. Bivaako. Biyo banga wanikamuko katuli. Biyo kale bivaako. Bino. Nenda. Nako na kwebili? Kandabe. Nako. Karichitegeza. Boba ofunye. Eddagali no limira mbodde. Bina ibintu biddamu olusune okola ki? Ludda naye ate lutereera. Lusigala ate lweru nnyo nemba ng'omuzungu. Oba natural oli mweru. Ah, si mweru. Kati kitegeeza nti bina eno bw'oba omize eddagala ly'emitwalo 5. Olususu lugenda luddamu okola ki? Luba ng'oludda. Kati ndo eddagala weriggwawo ate ne bidda. Naye ng'ate bw'emiraga. Mbeera mweru ddala. Kati eri eddagala ly'emitwalo 5. Eri asooka walifunota. Bali wandika. Nengina ngakuna kumpola pula sali puna lyonna lumu kuba sina isikola ki. Okay. Yali sizina mbuju bwazo. Kati kwega mambo funze mu dwaliro bakola ganti obo bulwadde tebusobola kugenda. Mu dwaliro naye simanya oba busobola kugenda bati usa nenga wemba mizeji ddagala. Owulira ngo obulumi bukakanye nga buto olokose kati bw'oba weebase era bisigala obulumi obuwulira muli ng'owulira mbuwulira ate ekisekera bi buno bindeeta omuliro munda nimba nga mpulira omuliro okwokya munda muli nga mpulira ebbugumu lya muliro era bwe guba nga mungi nga bikuba ne kuno biba biki biba bingi kati amaaso ogo gaatererera ddala nawe iraga gyane ganziramu goba kugamba ddagala ki bali wandika ningula ko lyenze nenteekako niba kumekeya bangapandikide gula ki glasses kwira sira babulungi sija bantu ndaba bulungi kati omase banga nga tulaba baana bo gwe mugwe muli mundo oluuza ki myendooza byo bingi kuba mbalooza kati kyokola sina kuba ndi mulwadde kuba tomanya wimba mponye sobola okuna wentandikwa kale era oyiiya omuntu gw'olwomanyi noyiiya nononya abaana bo n'okola ki kati gwenga gwoyinza tandika oyinayo emikwano gya bbaawo gyomanyi gyemmanyi bobo wabuuza bakugamba balina akakwato oba wawe bayinza otandikira omunoonya bo basobola okubaako kubeera baalinga bonna newe nabeeranga nga ndi naye ku mulimu waakola kati mu mbeera ebaddewo eya lockdown nga tetukkirizibwa tambula kino nakino nakino era sitiiru era abantu abo badde bakuyamba mpolampola badde bagezaako naye ngaera oluusi tobalaba ng'obeerawo katonda yakola ki yakuuma kati omwaka mulamba omwami gwamaze nga taliiwo ennyumba eno landlord y'omu ku bazira kisa abaakulekane batakusaba renti iye bebo naye nga yalinga sente zaazaagala nyumba ya sente meka mitwalo musanvu okay nga gyosasula buli mwezi kati wasasula koko kati mama nje miezi musanvu emirala waliwe yagikusasulira waliwe badde nga banyama lockdown te najja kati nawo zaabagwako kati nandiro lya manje miezi egyo musanvu naye yangambye newendaga ennyumba yajagala emyezi njireka ginsonyiye omusanvu gubeere kiriyad n'oba togusasudde naye ekikulu kutoolamu bintu yo ofune woogenda kati kwekyo badde na pulaani ki byonna mbadde njiya buya naye ngaera siina pulaani kuba ndowooza muntandira nga siinaawo
Toina wotandikira. Nina wentandikira. Tomanyi mbufuze wakudda. Sina wo ni wokudda sina wo. Wayogeddeko ku mama wali emitiyana. Mm. Eyo si pulani endala gy'osobola oyitamu okugenda n'oyambibwa. Naye weri. Naye wotuuka naye wali tosobola kubeera mu babiri muki. Munju. Mukayimu sinja kwani nyumba ni etuuka nino kunene. Katono tono kuikati. Kali mukyalo. Kali mukyalo nnyo. Womanyiwo. Manyiyo. Okay. Mm. Kati tusobola okukwatagana nayo n'otutuusaayo. Wa mama. Wa mama. Mbaso we bubwa nga tukugize maso we batuusaayo naye. Semanyi kati. Mbeera na gyalimu. Tomuwuliza ku simu. Ndwawo kuba ne simu yennyini siina. Tolina simu. Kati simanyi oba akyaliyo oba takyaliyo. Mwana komu mweza nga mbeera gyalimu si nnungi. Kati kitegeeza bwe tuba tusobodde okufunayo ku ngeri y'obuyambi. Obujjanjabi buno maama wo ali myaka ng'emeka? Ali myaka 5. 5. Bwe tuba nga tufunyeyo ku ngeri y'obujjanjabi ne kasente akatonotono, ng'olowooza okugenda n'ojjanjabibwa okumpi ne maama wo tekikola? N'oba nga tusobola okujja eno obulwadde eddagala n'ogenda nalyo n'obeera wali kumpi ne maama wo ng'asobola okufumbira asobola okukyakukolerako, then n'oba nga atereera maama yandibadde asobola okukola ekyo. Okay. Naye amagulu tegatambula. Agage. Agage. Naye tatambula. Tatambula ate ye ate nze nandiba nti nsobola okukola ki? Okutambula. Kuba nze njagala nnwane mponi ate nfe ku yiye. Naye siina ntandiko. Kati ba abaana bo bali batya? Bo gye bali. Bo bwe bagenda ne balima. Oba bagumye ne basaka ne bapakasa nga omanyi bato. Bo omanyi myaka 10 or 14. N'asobola okuba nga babeezaawo maama waabwe. Mu bufunze nabo be babeezaawo maama waabwe. Be bamubeezaawo n'afuna kuba tasobola kuva waali. Kati kitegeeza mu Kampala tolinayo muntu n'omu asobola kusenza. Be bali. Maama akataka kaabeeramu mu kyalo wasembayo kumanyanga kali mikono gye oba yali apangisa. Apangisa oba opangisa. Okay. Mbira zena yiyanga nga bwe nkugambye ne mbaweerezangayo. Ni kati nawe mbira gyo. Simanyi na kibali. Mbira gye ndi muye ne era ebirowoozo nnina bingi bya maama wange. Simanyi kati oba akyaliyo oba takyakola ki. Bannange bw'otunuulira omukyalo ono oyinza olowooza nti ayingira emyaka 3 n'okwambuka waggulu. Naye yatugambye nti wa myaka 26. Omwami yamuddukako olw'ensonga nti yali afunye obulwadde. Bulwadde ki bwe yasooka okufuna? Bw'amaaso nga gamuluma nga takyalaba bulungi. Omwami kwe kusalawo adduke n'abaana babiri. Era tayina na wakika kya musajja gw'amanyiyo n'omu. Ne we yali badde agamba nti kanzirukireko kuba famire yange. Atugambye nti maama we naye amagulu malwadde era tayina ngeri gy'asobola muyambamu kubanga n'essimu talina. Kale maama, omwami oyo yaani yadduka? Omwami oyo yangamba ye James. James ani? Kalungi. James Kalungi. Naye ate bakwano bangamba amannya amalala kati matuufu sigamanyi. Okay. Ye yakugamba ye James Kalungi. Bo mikwano gye bagamba nti yaani? Awo bangamba ye Jovani. Jovani ani? Kasirye. Jovani Kasirye ye yeyita James Kalungi. Jovani Kasirye oba James Kalungi wadduka n'abaana b'omukyalo ono n'omuleka mu mbeera embi. Kyemmanyi abamumanyi bamumanyi era bajja mugamba nti mukyalawo embeera yino gyalimu neno neno. Naye kyemmanyi tetukyamwetaaza ye ng'omuntu wabula twagala kumanya abaana mbeera gye balimu. Kikola kibi nnyo omukyala yasobola okuzaalira abaana babiri olw'okuba yali bubi n'osala odduke n'abaana. Kati ekibuuzo abaana nabo bwe banaalwala ng'era odduka ojja kkanya kudduka mpaka wa abaana bwe banaakubuuza? Kuba zino video tezigenda vaayo
wana kubuza mama waffe wamulekera ochi ogena bano kulachi kale James Kalungi oba Jovanian Kasidi gamanya gosinzira kugamanti omanyi kiregeza temwachara just mwefuna bwefu nyinge na kujoina ku mutima ya amanyi ya kusanga oweleza mmere nawe no musanga nga atembeya akinda ngato ne mu connectinga sawe eno kati kyo singo focusinga ko oyagala nnyo okumanya abaana b'embeera gye balimu oyagala nnyo okutaasa maama wo n'ebyo byonna byonna osobola bikolako nga obulwadde buneeno bukendedde bannange abalaba omukyalo ono olina kuba wa mutima mugumu okubeera naye olw'ensonga nti omuntu asobola olowoolezaamu ekirala nagamba nti oba obulwadde oba ddogo oba kansa oba ki kwegamba omuntu ayinza okutya nate omuntu omusemberera oba n'omukwatako bw'ati ku mukono okiwulira naye mbadde nsaba nze nga engeri gye nkoze ng'omubaka wammwe nensalawo ntuuke ow'omukyalo ono tusobole okubaako n'engeri gye tumukwasizaako at least ko ekimu ku byo kisooke kikolebwe mbadde nsaba tusooke tumufunire akasente akagenda omugulira eddagala bw'anaafuna akasente akagula eddagala abenga atowolokoka kyemmanyi bw'ofuna sente engalo zino ziba zisobola okweyanjuluza ziba tezikyasoba naye nga obulumi batobuwulira then bw'afuna akasente akasobola omugulira eddagala nandiyagadde nnyo omulimu guno tugumalirize nga tugenze ne mu kyalo emitiyana tusisinkane maama we tulabe maama we embeera gy'alimu tulabe oba tusobola okuba connectinga omukyalo ono n'abeera kumpi ne maama we nga wafuna obujjanjabi ne maama we nga waali ekirungi nti abaana babadde tebannaddamu kusoma nti bano batoobe basobola okubayambako mpola mpola mu kiseera kino eno naye omukyala embeera gy'alimu mutuufu si nnungi ddala kati kiri ekitanda ne kino kye ntuddeko bye byali eby'abaana abaana bali basula wali eri gwe wali osula waneeno n'omwami wano wali osula n'omwami kati tofunangayo muntu mulala yena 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 ayagala kujja nti kugamba nti no tubeereko wano oba tugatte rent oba ki naawe tokyetaaga munaye abantu kati oyina wakutunulira akutya akutya mbadde nsaba bwe kiba kisoboka weekakabemuko katono kakwatireko osobole oyimirira katono nkimanyi kibi okay bannange yono omukyala amanyikiddwa nga mastula mukyala mastula bambi embeera gy'alimu si nnungi obulwadde bwe buno bwalina engalo zino eno tezisobola kubanga zeeyanjuluza bambi zaagongobala nga woziraba kosa ne guno omukono nagwo ngulaba nagwo embeera gye gulimu si nnungi bw'omutunulyaba oti bambi yeetakula kuba abawulira ng'asiibwa bw'okattako mu kifuba munna munna mutuufu embeera si nnungi kanabeko ku magulu mulaba amagulu amagulu yeeno embeera gye galimu mu butuufu ogalaba atakula ng'awulira obulumi obw'amaanyi ennyo nonno kyatutegeezezza nti nno eddagala esobola omuweweezaako lya 5,000 kyenandyagadde okusooka okukolako olaba otya bwe tusooka ne tufuna eddagala eryo erisobola omuweweeza sobola ndi tulabeko ku magulu erisobola omuweweeza mutuufu n'abeera nga atlistiko abeerako obulungi ekyo kisobola otukolera then nga wetutunuulira ebirala ekintu ekisinga obukulu ddagala ekyokubiri ndowooza kumufunira waagenda okukola ki okubeera kuba munnange embeera gy'alimu teyeeyagaza kati osula waneno wekka nonso osobola okutulako wansi osula waneno wokka wekka nzekka engeri gy'osula wano wekka ebyobukuumi tobeerawo ne weeraliikirira nti basobola okuyingirira era neraliirya naye ekyokukola siina kugamba kati leero wafunye ku kyokulya nakunyeko oyo omukyala adde yandeeteddeko nendya kammonda ako kati nga bw'olaba kano ke kammonde omukyala keyasobodde okubanga akolaki alyako kati kano akammonde
ndaba waka asigaddewo nadde nalidde nalidde ne kuyanga nkuziki kati kanenu kagenda kuyamba muki cheggulo tasobola imba nidde ko mazinga ako kuba kya isimu ina kya ito muina okay kati kitegeeza kana akamonde kobogenda okulyako paka ancha Nenga obumonde tebukusa bwe bulibu. Nti boyampa di boyandeke. Okay. Kachitegeza buno omukyalo no bwagenda sulirira. Siwe kiri? Kachisebo. Wamulide ko eche misana kabadde kajudde. Muzira kisa yasobodde okubanga amuwa kuchokulya katika naka monde ndoza kagenda okusulirira. Obudde buzibe. Bwane chai rusi simufuna. Ni chai ngorusi tamufunye kubanda bila dana ikope era bila gira dana. Mbutufu, embeera gye birimu sinungi. Kati kitegeeza nti oli yasobodde kuproviding era kano kamonde. Yasobodde. Paka kumacha, uwona alaba, uwena akura chibina atambla. Chibi nyo, chibi da. Kati nuno, njagala tugatte wamu. Tusabe abantu abo, obuyambi. Batuyambeko. Nsaba obabulire obuzibu bw'oyitamu. Obasabe n'obuyambi. Njagala soka kusaba omuntu yena ina. Aina China subo yita ku 0-750-14-88-15 oba 0-788-15-95. Tukyuse obulamu bw'omukyalo ono. Mastula. Mastula Nakiyaga ndowooza muwulidde obulamu bwayitamu n'embeera gy'alimu. Kale, Mastula. Njagala osaba abantu abo obuyambi okusobola okulaba nga ova mu mbeera eno gy'olimu. Abantu mwenna abaliyo mbasaba. Siragidde wabula mbasaba busabi. Sobodde kukukamira olw'ensonga y'amagulu era mugalabye naye nga mbasaba okunnyamba. Okuva mu mbeera gye ndimu sinnungi yombi kuba nsula bubi. Ne wendi wana amazzi gayingira n'okugasena sisobola engalo ze zino muzirabye. Naye mbasaba obuyambi bwammwe okufunawo okubeera n'okufuna ananyamba bwe mba nga nfunye wenyinza okubeera n'okufuna ku kyokulya bannaabe. Mbasabye. Kuba ku ntobo y'omutima gwange obuyambi okuva gye muli. Buli asobodde bambi. Mbasabye obusabi. Kale, y'oyo omukyala Nakiyaga Mastula. Nange nja kwongereza okwo, mbagambe nti bannange. Katukyuse obulamu bw'omukyalo ono. Tetusobola bayamba ne tubamalayo naye katutandikire ku ono. At least ko bambi yanaaweesa essuubi abalala abali obubi nti lunaku lumu Katonda asobola okuyamba mu ddengo. Mastula, oli musiraamu? Yes, sir. Okay. Bambi, omukyala tekyasaana kusaala kuba wala musiraamu. Maguru gamuluma, emikono, naye jukira mu kuyamba, sometimes tetuyamba kusiimibwa, wabula tuyamba nnyo okusobola okulaba nga mutuufu Katonda atusaasira. Abasiraamu tukimanyi nti oba ofuna empeera okuva ewa Allah, buli w'oyamba oba oyambye lwa lilla. Kati numisa kinene omukyalo ono njagala tukwasize wamu tusobole okubanga tumuggyamu eno embeera. Mastula. Soka omalirize oba osiibule abantu kubanze nkusiibula munange. Bannaye mwenna nga mbasiibula naye ng'ebyange byebyo. Ebyange by'obuzibu bw'empitamu bwonna bwebulidde nga nkomekedde mbasaba okunnyamba. Kale, tunaakwatagana omundi okuddako nga tuzzeemu okukyalira omukyalo ono.